Yeah. Bomber clot. The light over here, so it's too much, people. Me just can't bother. There is a boss man, a wicked in a bed. Good over evil. Good over evil, don't. Celestius, power dance, sponsor, pass Celestius. Everything say we say me don't turn in a boss, we kid in a bed, that we say boss up. Yo, cause the line now good, don't it, peeps? I'm gonna be clean the camera. So what going with the camera, them peeps? I'm gonna be clean the bumbo clat camera. So what we are gonna do? We have to take out this. I'm gonna be clean the bumbo clat camera. As against the car kavira kan, okay? Ka screen protect. Hano. Yakazake da. Nene njikiri ningi ko bwenti. Ha! Sefa. Laba sikurini. Take a look at the bumbo clat screen, yeah. No. So se nezi jako kanwa. Ate na yake kajja ko dako. Ndi musajja muvuzi wa bimolo ke simu yegwa buli dachika. So venda jifuni rangi salika. Me don't let nothing go on happen to the bumbo clat phone ya no. So nja kujizako. Don't it? Yeah, man. Yes, man, are we there? See where we are, we're in our alien. And that one goes to be ready to go and I right now. A vacation and me leave, a vacation and me inna. Tell you cola, weekly, nyaring a man, I right. Kadoza in South, I go to Manga Toga when the Linjo get up for Edda. Temoni can get up a maga or call it. When the rest of city kitty. If the camera boss, when the camera boss, camera back just give me a signal and say, yo, everything flip flap. Kakatika so keno kibaita obabuza ko mina ba cowboy ne ba demo ina babira ko mukutu pen. Oba fani ba, yeah, what do I know? Kati mwena bagala nyabe filiza kadega manja Lucifer. Me love him chance. Anyway. Bitu mingi nyerike na baso mugwanga. Ola bita spend bloggers manya association so bazi good deal. Baganda bangi njala chekola abantu. Njala chekola muna Uganda muve. Njala fuse njala. Njala. Buli muntu kati anonya akakundika kuba musendeza omiwo musoro musimanya abasimanya abafilime no banonyeza akakundika abwe abayimbi bagala kuba sente simanyi mu government abasimanya ba promoter oba kuba sente. These are billions of people. I mean money government zezeba wambu ba promoter bani. But anyway, katwalwe ebintu byennazenda abantu bangambe embyo kuzisola kubyogera konze ndaza. Ekisoka. Let this video be clear ku buli kintu ku buli muntu enda kwekwata kuba onyiga. Ekisoka. 1. Woche bayita bloggers Simanya Association in Uganda. Eyo sigirina kukakwate kuba. Etegeeza Uganda Bloggers Association. Uganda abali wansi ku ground. Nziramu ba bloggers abali wansi ku ground. We the likes of Kakensa.
balumbu yababeere no mu diaspora bapenge ba Eddie ebyo tebitukwatako kuba sibi tuli Uganda nziramu Bloggers Association yabo bokka aba NRM era ng'emu abalabye abali ku ground ekisooka kino wammanga mpayo blogger ngali wansi ku Uganda awo nga muwakanyi ba blogger bonna basigalira kubeera ba NRM abali ku ground akakakukundi ke mwalabye isima abaani baagala musimanyi kubalonda ebyo byabwe bonga aba blogger bakajja abayagala okulya ebyo twakiyigiramu nga tetwagala ssente ekintu kikubedde emyaka 10 tetwagala ssente tetwagala bukundi obo mugende wasale mugende mubbeyo ssente mutekemu amanya gaffe nze sitemugwe zane muteeka mbikundi byammwe ebyo munamwe muteri anfuga wa Uganda walammanyi nti waliwo abo blogger bano abagala okubeera eva babeera beereegi babeera tebamanyi mugende eyo mugende mwefuge nze siri mu kakundi ako kakeza tali mu kakundi ako balumbe tebali mu kakundi ako Uganda tutegeeza mu abali ku ground ngere mwatudde ababundabunda abanoonya ekyokulya twava mu levu y'okunoonya ekyokulya so mwe mugende wasale babawe ssente fete tulimu tetulimu nziramu zeteli blogger nfuga era isima mwagaliza mikisa n'esima yigo munno yano yakasuka emikono bagenda kwefuga nga abakajja mu kintu kino abali e Uganda eyo I feel so sorry for Ashibaka Kato. I just don't know why this younger man yete abira mu kategori yabo bavubuka bavubuka banoonya bunoonya ssente nesibe oja Ashibaka Kato mwana walingira nnyo ebintu ebyo okubeera mu abasajja abo simanyi bakutaleta mu bintu simanyi biki man nze sibirimu ebyo ebintu bekatuse nziramu ngamba ate ekisooka bachali siba blogger isima si blogger isima talina website isi blogger simanyi wakiyita blogger isima si influencer abo nabe mula bavuka biramu bafe ba blogger bakoze ekigambo ekikyamu none of them is a blogger there blogger gutulina mu Uganda ozasigala kubeera kakensa sonyo no matiti kuba blogger ino okubeera ng'okwata ekintu n'okyogerako oyinza okubloginga gwe ku mmere ku design oba kugambe ku mamotoka ofuna ekintu kyo specializinga muno banga okyogerako oba ng'okiwaako eva kyosiiba ku nemmwe muli matanka bano bavuka siba blogger ate siba influencer wabula bali awo n'ebyactivism beekeka mbwekwesi siba blogger tebalina muntu talina website nziramu abasiba blogger tebamulya ssente anyway boba befuga neze atekatize omuntu bayiza okunfuga zijja kukola yange ne kakensa de yabo yawundye oba lumbu yabagifunga nenge yaffe yabo diaspora esinga amaanyi kubeyo blogger association ya NRM tewali blogger buwaka waliwo omuntu akola mu video nga avuma Museveni ngali mu association yaba abana gye baagala okukola bonna ba NRM era banoonya kubba ssale temuteeka erinnya lyange mu bintu by'ekisiru temkwesa mwami kakensa mugenda baba timunoonya nammwe gundi mugende wasale mu besete do not use our names nga mugende wasale musale tubirimu kati ntandise wabadde weenereza okubeera nga njogera ku video ntandisewa Bobi Wine wale kifaananyi kyafulumye n'essale Kamiliyoni mwagenza okubba ssente wasali musale nebasenzo bakati mwe mumanyi Bobi Wine alina statement gye yakoze temwagitegedde Bobi Wine yagambe kyannaku nnyo nti waliwo abasajja abayonoona industry eno ate abayimbi abandi baddenga ekyokulabirako bebagenze benyi batandise okufukamira Kamiliyoni let me talk to you now gwe ngero sooka naawe ne Bobi Wine nja kumubuulira wanda bit financial necessary so I know wagwano sagala muntu kungamba ng'ojja kunyiga I know wagwano it is really a pity kyovola banange muno bloggers association soya kubira museka sabunda ba bintu ba bakajja babindeka mu banswala tewali ate kiribeera omuntu nga namusooka mu business kunteeka mu kintu tekiri igwe yange gye nasigaza nsigala okulaga nti nno tonsobola right ng'obwe ndaba Diamond simanyi production simanyi Diamond aguze private jet I feel sorry for my brother Chameleon brother twabeera ngaawe edda muganda wange nga Chameleon yakuba ng'olira ddala nga mana tewalina star Kamili mani wali star nnyo nakati nkimanyi okyali star ne tomanyi value yo brother lezi kati kwenkubulye muganda wange Kamili wakuba kuku awo nasimanyi simanyi ba Mr. Nice simanyi ba Juma simanyi sei simanyi bikoze bitaba bayi simanyi ba kikula chwabo nga bakutya Kamili njukire ebiseera nga nkyali mugagga naliko ewuwo
Mr. Nice yakyala yasula seguku waliwo next kale idio ngene bwe wine jigula Mr. Nice nabagamba zine motoka muzigula mu music nabagamba Tanzania waffe kizibo ino kubanga okutoba nnyo okulivinga buno obulamu wakanga Mr. Nice mwana ngazeewo Kamili ba professor je bakutyanga ngo jala sita Kamili gwe musajja gwe tulina kino ze nchogera ne musajja wa Gagamela always be Gagamelian but nobody Uganda wagenda kuba ndongo Kamili Jacobi nobody really can Kamili ya bad but it's also such a pity man wone wengamba nika industry Uganda zwachisika wachiti but basta bwenda bo musajja ga Kamili ngatanyi kufuka Kamili akajya mwana antia nze chovula banzo sente zijja kompita ko mu bloggers sisobola kububeera Semanya chivyo ngire na chijja ze banfuga Bachi Diamond asiba ne basinupo mukatonda muguru Kamili Bachi Diamond agula private jet Kamili you own nothing brother East Africa's favorite bro Lwachi Bobby Wine the waitanga DJ afuse presidential material is a BBC international material man ngali omuitana DJ wajanga no byogere chi watu nga muitana DJ mujebona look at where you are right now Lwachi Kamili buli kimu kyonna gufuse lwachi man gotunula be lwachi mwana Bobby mwamuitanga DJ nera bajali mwana Lasita gwe bukimuchi kikuyiseeko olaba naye ng'ate wasooka okuba omubi Kamili Bobby adda mu kisenge ne bebe kulu bamanyi tebakusobola mu muziki ne lasita wagaana okwembulaninga ng'omubi nze kikyannuma mwana lasita sibitegeera lwaki bulabika ku pickup ng'osobola Brian White sente lasita mwana nze lasita saakutegeera bintu by'okola n'omuziki gw'oli kasajja kabi ne mwana Kamili wakisalimu salabafuula bamatako Lwachi Salimu sala kufula matako lasita kadde mwazima Kamili nga otaze kunoonya milioni 3 oba 5 tosobola kuzifuna olunaku nga nase kuba akuba busheno mu diaspora ku nyimba z'enkadde tosobola kubanga onaku osobola oyingiza milioni tugambe 10 Kamili ku kitone kyolina osobola okuba ne sente bemubize matako Kamili tebasobola kumma show Kamili nakati osobola otatambula okuba tuwa ng'okuba nyimba zo za dda Kamili okyatisobola okikola Ne abasajja bakukuba bakomalawo Kamili wakwataga ne Balam is a problem Balam kanikia or someone was look what he did to Ashibaga Kato Balam can kill anyone who's a career look what he did to Ashibaga Kato Balam yasoka nakubuzabuza lasita nakugula emyaka 10 how can someone buy you for 10 years mungo omukolera contract mwana obeera ofuse sirebu wa muntu Balam alina contract nga Kamili talina kuyimba wantu wonna okujja konga amukkiriza yamukwata emisango Kamili asobola okukola ebintu nagamba agenda kukola kashow bafunemu kasenta jamugamba agenda kujoso yakala maji ba DPC bonna Balam yabakolangako eyo keesi okuzikira Kesi ya Kalamaji yayonoona nnyo Kamili olw'ensonga buli Kamili kyagezaako okukola okwesitula bagimujjukiza bino ebintu biri buli bakabushenga gye byatandikira dda mujjukira ka vidiyo ka Kamili yoni kali akabukedde ng'omwana yali ku mukyala babooca Kamili Kalamaji eyo vidiyo ne bukedde yagijjayo this is how much it shows you the Kamili yalina kubeera property ya state bakozesa nkozesa Mulonya mugende mulonya ku YouTube nja kuva ku internet akomyoka video yako omwana bukedde yakwata omwana gamba nabyo Kamili ne banne ne babiwaka amafuta eyo clip bukedde ya silence nga byali mleka abushenga tosobola kuddamu ku Jefu na wonna Kamili n'atandika okubeera product ya state okuleka ng'ogwo omusango Kamili oba avudde mu ggwanga oba akoze eki kaliya baagiyonoona Kaliya ya Kamili bagiyonoonera ddala ku mada case era y'omusajja akimanyi nti wagezaako okwogera ekigambo kyonna ajja kubeera mu nkomya ajja kgenda mu kkomera Balamu yamukwata emyaka
kumi Kamili zikabalamuzi sirevu nsobize bakulanga bakyali mbavubuka naye Kamili alina osituka n'agamba kino tekisoboka mwana. Kamili yalibadde mu kamansioni ke ate kye yasinga okukola ndi n'akajja akaagula ennyumba mu Amerika ne mwana eno gavumenti emanyiira bannayo bamwawukanya ne famire ye ne famire Daniela awe tuli Bobi Wine ebifaananyi ebiyimuka oba bitandise okugamba mbu yalina essali. Bobi Wine yali mudongo ebiseera ebyo ng'asinkana bonna. Oyo muhoozi yabiirako kawo n'ajja ng'ayagala kulaba bulabi ku Bobi Wine nawe beekubisanga ebifaananyi. Bobi Wine yabeereranga ow'amaanyi ebiseera ebyo ng'akuba muzeeyi mu Tieni bandi abasaliye bafunira chance okwekubya obwo bufaananyi ate bamusanga mu ndongo. Bobi Wine nagenda okuwa Salembo agenze kusabiriza. Tewali Bobi Wine yali asabiriza. Let me tell you about Bobi Wine. Someone thank Bebe Cool. Waliwo olunaku lwenzijukira baaleetera Bebe Cool ssente nali nkyali Uganda. Sente ezo zaali zikola amakulu by then ng'omuntu yenna asobola zikolera. Bebe Cool oyo yagoba ssente agamba zitwalire Bobi Wine. Omukazi n'avuga emmotoka n'ava ekiwaatule n'agenda. Twewuunya okulaba Bobi Wine ng'akoze ku the same show. Manager Bebe Cool n'abuuza omukazi we Bobi Wine wamuwadde ssente mukakalimu n'agamba yazikiriza. Bajja Kamili ne Bebe Cool bajjanga bagoba obulimu obumu zinabanga nabo nga bagoba obulimu obumu naye nga manyi Bobi kyakola nga Bobi centers zikanagamba nzimbe nja kuyitawo naye nga gamba nja kuyimba ennyimba nnya okkiriza nti appearance yange ate simbanja kujja nzije ngojja kujjuza naye nja kuyimba ennyimba nsaamusaamu zo sente nzitwala bano bajjanga tweyitanga babbiigi Kamili ne Doctor ebintu ebyo byabavuwaza nnyo ate omuntu omwavu omulabirawo omuntu anabeera omwavu omulabirawo nze nne be nagamba nga beefumbafumba musimanyi basiiga langi musimanyi basiizi balangi baava wano naye ng'oba osiiga langi gavumenti neekumma n'ekizimbe ngamba ekwagala nnyo are you that dense wasomera kusiiga langi musimanyi obadde osiiga Bulaaya langi naye ng'e obadde osiiga wa langi kale tugenze e Uganda isima agambye asiiga langi ate kati terina kimutwaliza muwa kizimbe wandi ku bintu lubadde okubira akadingidi abasajja abo n'obulwayo gw'ogamba bunaakusiiga erangi oliwo ogenda kufooliyala nga kyosigadde gwe nakudda ate ku kiki kyewatandikako ekyokuzimba mu association mu mugjeyo ssente mubbe ngeza nembala bataddemu erinnya lyange mugenzi wa Sale betase okubeera nga bayokyesa abantu omusajja bafukamirira omusajja tugeza nze notekamu erinnya lyange era okufuga bali ku ground ye guyinza okubufuga eyazze jjo nga naawe nga oli pulezidenti wa oliba ssebo tosobolirako ddala abayimbi basabiriza ne babeera nze nabagamba ekintu kimu wano ne mbagamba mmwe musinga okutya omuyimbi musange mukuba akatayimbwa taggasa sanga omuyimbi mukuba akatayimbwa taggasa kuba bano abasajja baswaziza ne family nti bo boogera practically bavaayo nayogera nti nooto oba bakazi babano abayimbi mwana baliriddakwa kirungi Daniela ali eyo Bulaaya yali bibi naye saalibadde na musajja ng'akola ebyo mwafukamirira ssente ng'olina erinnya Kamili okyali sita neeraba eyo keesi tosobola kugiwona Diamond baliri baweevinga zifulaaga abo Diamond kajjako kumwanje ng'one kukasobola okujja bakategeerawo kikyona okanibo undi bakaita Jennifer Musisi kakola ne state bekagamba Kamili akuba takuba ne yeekubya sirabagamba sango omuyimbi omukuba akatayimbwa mumubatikiza palayisi omuyimbi we Uganda walayisi musange mukuba akatayimbwa seza mwezambi wa msoba genze kuziya bali mugenze abasalimu sale batakaliya mama salimu sale batakaliya bata nze mbagambe nali mukwano gwange balina kye bamukola abasajja abo my brother Brian White man I miss you better nze mmanyi era nze mmanyi omanyi Brian nze mmanyi those people are evil ate Bebe Cool wasema ebintu birala tojja kitegeera ti gwe mwere bolinga ate kati Bebe Cool waliwo kyo talinategeera when someone succeeds beyond magnitude tobako kyoyinza kumugamba
Someone has succeeded politically. About the presidential aspirant. Era yalondebwa. Kuba mpulira bamuyita president elect. Yalondebwa abantu ne mu backroom. Na succeeding mu social life okubeera omugagga financially. Na succeeding na akulaga nti ne family yonna esobola okujja ne batuulako ne bagamba nti here we are. One way to say, but no public funds. Temuli musende ya muli wa musolo zero zonna ndoyo za fan all these things. To the last man, gobaita daxikatero. Nena akumanyi vibes. Nena akulaga mbona ina kakalina kasitula. Right, no Bobby Wine ina kyakulengeza ndi alright. Oyinza okwato oyinda gwe baganda abo bawala bwagala kutulaga. But wandi badde watisi ko mutabani mu Henry Hendricks ato omukulu ku Dax Vibes. Yani badde sazi ina muko ku buyumbu obubiri n'ogamba kati mutabani wa. Already is an established artist. Talina kubeera nga abeera mu makago Eva abeera akwekubya bu selfie na Zwena. Kati ageza ku ataddewo n'ekifaananyi kati gino emyaka banafale be tulina abato baffe. Mutabani wono ng'egyakuze kuba sisubira mu Solomon yeetaaga guloofa ssaawa zino. However olina omwana omuto oyo gw'osiiba osabiriza essente eyo zijja osimanyi Alan Hendricks ate naye yandibaddewo n'akayumba. You understand? Agezako kulengeza neto nabitegeera neffe tubira ba Bobby Wine yakuba bebe kulu naye ng'amukubisa bikolwa. Bobby Wine is the reason why Kamili ne bebe kulu bakyasiranye. Bobby Wine akuba mu silent. Bobby Wine kasajja kazibu. Bobby Wine ne ebintu byako ne family Bobby Wine nga bibakuba. Bibakubira nno ddala. Bobby Wine ayinza okutennyuma ne manyi gwakuba ayina gwalengeza ndi kati gwe kale wannemu okutuuka. Even the last born in our family are sitting in the studio living down, but you're saying the president is my best friend. That makes you rich, by the way. Bobo mukulembeze. Oh, when they go mara mu private jet mu bakuflies zino nabanja zatula mu mujenzeri. This man is making money. Emotoka gyayinza okuvuga nti bullet proof, which he can actually access abantu bagimuwadde bafaani be, you need to beg it. Akuba ni all levels n'owulira nga tolina wodda. That is really bad. Ng'olina omuntu wali okompitinga naye kati Kamiliyoni yatuuka ekiseera ne kimutabukako because bamuleta diverting ku kyama mayor because Kamiliyoni doesn't have anything. Talina kintu kyeyetaaga bunaafuge no man. Bamufya musanyisa mizanyo gye bamulese mwa mayor kuzanyisaawo bigezo kati bamulesa ate association ageze okulwana nako pa association ikkiriza obagaana Kamili. Bamulaze ndi bamukozeseza bamuleta mu okubeera nti no meya ngazi bamulese bulese abogere nga abakolera emizanyo gyabe n'agibazanyira kati ate association kidesta aberenga ate yafuga bamukubye ekikono. That is how movement really functions. Vamu private jet da mu reality ka private jet okazanyide naye kitta ku ground kiri kitta, so you have no moroto ino kwogera ku kintu ti advising Bobby Wine watu kisobola ate kati bebe kulu mwana sigera kuyisamu n'amaaso naye waliwo kati ebintu ebiri evident kati kino kirala industry muganya ukiza nti yagone industry yagwa tewina senegwezo olienda iyo nikufuna nga wagambya musayi waliwo artist tewaliwo artist mu Uganda livinga bulamu bulekso onne ku Uganda wa wanse yamukola mwete mulina musayi gwa Burundi no mulina okubeerawo eba munga mufuna sente mu government yabwe seniga baani tekiribeerawo era tekikirizibwa okubeera mu abakasa kubondoka Abannayuganda abasukulumye kuba naabwe nti bo mu kaseera ka covid nga kano bafuna ensako everi gavumenti naye nga katona mugulu omuntu wa wansiko waliwo video temwalaba ey'omulema nga bamugoba omusajja akaaba amaziga ng'agamba alina omukazi abo abantu bwe temubatunuulira nga mwemutuusa okwewanika mukutta ebipale musiba ejjini mulidde amayiro gye mugenzemu n'ebimwa byammwe ebiwunya mugenzi wa ssale ku Ssaabasajjambe wa Musolo temusobola kutunulirako ku bantu bano abazze bakale bagoba mukala omukazi gwe bakubalule bamutta nga batunda miyendo olw'omulema gwe nabya rescue nga nosimanyi bamalakata myakaaba baliyo yeekulaku temutuuza ku bantu ngaabo kati omubasita bwammwe mulina ki ebintu bingi nnyo beetuumye ebintu naye tebabisobola abantu beefuula basita mbabuulya n'abantu beefuula basita n'abantu mwe beefuulira basita talina naka insurance nti oba bwefiira wano kibeera kita talina yadde ka insurance bwe muyita basita
badda ku mukene kati bwali mu yitabasita tebasevinga tulaba muyimbi n'omute mmotoka n'amafuta bazimuwoze nzimbabulire baganda bange bayimbi mutira bwe ate abasajja kibi ababandi bali mu kumagezi era omutole bandi omukulu wa bandi yali omu omuyimbi wa music wa bandi yafuuko yabayo ng'ekisinanyo ob'ekitole yali Ronald Mayinja yali asobola okuba akawululu keiwaabwe gye bava eggomba ali agenda kawangula Kamili musajja mutole uyagenda okumitinga Bobi Wine yamugamba Kamili ebya meya biveeko bakuzanyisa firimu naye nsobola okukubalira n'ofuuka MP Kamili yasobola kutawangula mu MP ku lwendo yali asobola Kamili bamugamba ali osobola okufuuka member of parliament yakitegeera tunuulira buli muntu ali mu kifo kya Bobi Wine abadde mu NUP sobola siyagira kuba MP bwatereera dda bali mu buseereza bali abaliye Yuda bani ageze netama sagirinya gwe Kamili tolaba ebintu ebyo batego bakubeeraawo wandibadde w'amaanyi kuba omusajja yakuyita bwe yakumira kadi mwayogera era beyagamba wabiwulira n'akuwa art n'agamba ku kya meeyo osobola okuwangula tewawuliriza gwe yakwetwalira mu gurupu muteekera Bebekulu talinaawo kawaanyi konna talinaawo embeke y'akawaanyi Mzoyo musajja wange temumusinga mamusinge Bebekulu talina nno kawaanyi tewali ssuubi Bebekulu bulamu bwe bugenda kutambula butamujja kubulaba nga ne wagula akasenya akatimba ku social media yakubye ku mbaga eyo embaga ezuuna tejja kubaayo nzoli omusajja mumanyi temumusinga mumanyi n'emyaka 10 n'omusobyo aye talina mukwano teri mbaga ya Zuwena ne Zuwena tuka nabikkiriza ebyo nati wali mbaga nize bakola ze balya as long as you can afford the lifestyle of makeup obikikulinya kunyo that is the lifestyle they are awe bali waliwo ebintu byonna kusubira mu Bebekulu kola tebiriyo gomwagize zonga webuza agenda mufuna kumembaga amaze mukunkumula mbana embugundi zonna ziyise mbukubugu tebiriyo Kamili wote ka life ya Bebekulu bwakubeerawo president bwatyo bwaliba Yeyo life yi tewali kigenda maaso mu kiri byeto weewali era ensonga kyeggwanikalizibidde emyaka 2 nga mulimu emmamba mulimu emisota Crocodile Dandi tutwagiranga Crocodile Dandi nagala kutugoba mu camp yego ku musajja babita Denzo kujita Crocodile Dandi ningire bisera kyali kibulamu Justin mazigo kango samugonye sobola okuzalira mu bwana buna n'emyaka aga gwe mpayo project Bobi Wine yakutteko Justin nebutwalire emyaka 4 ujizimu ninga amanya gabaddewo nenga kuba mukubi Justin okaziki sene muzinywa bia nga tiri kitambula cha Kamili yawego Kamili ekira teka biche yategera nti Kamili yesera na nnyo mwana Kamili olwo n'abasajja bamukuse barani ya kufemu nga praso yayogera Kamili yatuka isira ntosona mugiraganya namu Kamili yati nadda bifu y'abano joli bimukwatako Kamili alengo okubeera Kamili ngene mu bifu ebitabe mwana Kamili ngene mu bifu ebitamukwatako Kamili alengo okubeeraawo ng'abeera bubeezaawo nayigayiga obuze obukoona abantu simanye ngumi Kamili nga yeekolakola ebintu Kamili alengo okubeera Kamili nayonoonekera ddala kulaba bulabi bano onaakuze kino ate Kamili obuzibu bwe Kamili agala nnyo okulaba onaakuze kino nga nange ntyo publicly yava n'agamba ekyamusanyusa ng'aguze escalade kyamuguze escalade kwa Bobi Wine agulamu ku escalade which is okay it's good to be inspired naye alimu kino nayingidde ebyobufuzi kankole kino ekyo kale singa ate watambulira mu layini ya Bobi Wine awo singa ali osobola okukungula naye ate watambulira mu layini y'omulema olinga akusuubiza munno mazi Bobi Wine Bebekulu bw'akusuubiza teri kituufu kigenda kuvaayo golema okumanya sayidi entu Bobi yalina ekituufu okuva edda Bebe kiki kyali kirala nga kifu nzimbabuulire kya Bebekulu kuva dda kyali nga kifu kyali nga kifu mujja kuddaawo mudde mwebwe tobanze nabagamba tunuulira life ya Bobi Wine ennaku ze weetuuse kati zoona amawulire webadde simanya ava mu America mmanyize siyagala kwogera ku bintu ebimu bya politics ebintu bya politics mbira babulana yabadde ava mu America bawanika Bobi Wine akomye amawulire gakuba gonna nti Bobi Wine akomye mu ggwanga obunkenke bakasegamba mbu obunkenke
So omuntu atuuka n'okubeerawo nga wakoma abamutiisa eggwanga nti akomyewo naye nga balina okumekinga sure balina ekiba kifreezing ng'otegeere nti akomyewo nemwe musiiba eyo kamwokya musiiba eyo simanyi kiwaatule musiiba mulungu teri agenda kumanya gye mukubidde nakulala ebyo bakuba eggulu kamiyoni wandibadde ebintu by'okubeera mu ggulu eyo nga mukubaosimanyi obuzikizika ebyekifakafaka ebyo by'ekiyaayi gwe mpaayo wose osanga Bobi Wine ng'akuba obupeera bw'ekisirusiru omuto nninnyira mbali mu kukuba bupeera just kyagana bugani temumanje muliko Kamili mwana ze nkwagala nnyo Rasta Kamili teri akosobola ze mu muziki mmanyi mu basatu gwobasinga ate gwobadde omuganzi okimanyi wasooka okubeera omuganzi mu Bwakabaka wasooka okubeera omuganzi ku saidi ya gavumenti Kamili gwosinga obuganzi ate nkokasa Rasta okyasobola okukikola okyasobola okukikola nenze Rasta nze nkimanyi ensi nze nkimanyi ensi yonna ekimanyi kakeesa ako mwana kakesi kakalamaji ako kakulimu akakesi kakalamaji era tekyobola abannange nze siso nibe nibatangidwa mu video nebagamba nze kali wempulira ebintu ebimuze sifugwa siwa igu okimanyi nebotula litosobola kutiziri totalelemu ate nkukakasamwe n'abali abagala okukozesa amanya gafe okubba ssale temujja gakozesa temujja balika kenza nkubidde simu ngambe tabirimu ebintu byammwe munonye bemufuga mugende ngembadde mugenda nga mubba ssente temuteeka mu manya gammwe ebyasosiyete tetwate wali kabondo kafuga buloga yenna mu diaspora ende kajja kubeerayo abe Uganda mwetwale nga bwe muli mugende mu beseneze omusawo mugenzi wa ali kati bya association n'abatemi b'embizi bagenda kufuna association yayo bagende You understand? Paraso kati yakwatiridde family kote munna mukaka wanye kaliwo. Kamili Justin nti Kamili nti Tyson ne kati Paraso yabadde akwatiridde family wizo kyayikamu ko kubanti kati leje alina mu frustrations okufirwa munne. You understand? Wizo tusora wizo always be legend sina kye mubanja ne kati Paraso yabadde nga alina ekitambulaawo. Era okula kati Paraso ye touch line. Nenga tena italina byayimba bya mpuna malungu yasa akubisa kie maramu tosola gamba nsi malamu tosola kudumira mwantu kumalamu era so batu bisere bamalamu no batu ina kyo bagamba wakati bagamba kye kirada I told you lulimba luze mu covid iza gamba muntu malamu bakuongere indala twali mwirukamdo kya ira kyo gamba abantu ujja ku joininga bandi wabo ya mukuru mugende musabirize wa ukiri you can't tell people bamalemba malemu uchi Chicho bagamba chimali wewe nyimbe zijaga za kugwa nabagamba ugambe sinti maramu bamongere ndala mu covid bagenda zijja sente zigulebya I told you this era chifula bakabondo kamweki tosobola there mama lemuchi anageno bagulire bakongere ndala tega ngogeno bugwa bagamba kuongerera tegosala mulete ebintu byemusobola okusustaininga abantu bagambe malemu ng'osobola bawa leto sobola bawa leba kutte kusabiriza oluyimba lukyakola amakulu nekusanga ng'olukuba nkukuba ebinnya ebyo nguva mu famire yange abasabiriza bagenda ejjasa okunoonya muzenyi ate mwekama ebintu bya ssente bizibu nnyo abantu abasinza okufuna essente bantu abataasoma bajjo beegezoza bagenda bakuba gavumenti ssente abo babitex ababajjo bo bayanguwa nozera mulaba temusobolerako ddati abo embi tebaasoma kuba tuwetaaga abana bavubuka siyangu kivulu nti bajjo yakitadde musi naye yayita promota naye abasajja babitex bayangu bagenda bakuba visenti sempi gyabo bakuba omutendimbi gw'essente naye bano beebase eza buloga teri ajja zikuba ekyo mbagasa kuba mmwe abali kuba temulina maanyi malamu bebi ani agenda okumalamu ogenda sente zimwongere endala nga nawe ogenda zisabiriza nemmanya naawe ojja kukuba era nakulabye nawe bakutudde palaso mulimu kukuba ebintu bya kiryaye mulimu kumayiminga and I want you to gamba tekigwa izo layini z'okuba ezo look at Shiba Kalungi where is she today where is Shiba Kalungi today ebyo byakuba oluyimba olunengamba awedde kulumba gw'essimu gundi wa uma president wa uma yayimba simanyi muno simanyi olina ekikugu yagamba simanyi mbu olina anolimba lwe yayimba awo mbu simanyi mukamwa olakimba kyayimba mbu olina simanyi ekikulukuto mukamwa oba olina simanyi yalinga akuba ssente naye yakiyogera mu ngeri ya
zino zonna zi baby yo, my baby yo, my baby what? My baby yo, my baby what? Nothing at all. Me die the sin on your hit song. I'll just come and blah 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 and I vanish. People see we watch. Yeah man. When I go to yes, but we yagenda nalimba kasini agamba mbo inechi kutomuka so yo basimanyi mbo ina oluyimba bali nje baluyimba oluyimba tulwagira bugizine gwe bali techi mansiro mukama mbo inechi mansiro mukama nabagamba olabe muko bimeze ate Jeff bwate bwakolaka agenda okusuula Jeff bwate bwakolaya wakati yakimanya ndi bito lusowa agamba kana kugule no oluyimba bakuwaligire echi mansiro mukama ningamba ayi kati lwasa kutande kuminza The only Ugandan female artist Uganda very blessed that you winning Nwanji. Then when you look beyond someone who's a character to sing a talent. Mwesige kumbera zimba nywe njaga anwachi winning Nwanji bulimba lwako balubalubi. Oyo fire baby chikazi chikuba newa kuba chibayi wachi mwesige kupisa zacho musimanyi chisitama chikola chi fire baby akuba. Nesimanyi wachi yugusiki beyond someone who's a character. Musibanye wemesi oyesebe kozebeta chichi kyasinga okukola ekirala wacho kyogera ko fire baby kyekikazi kiri n'ogulobozo ekyo kikuba ekyo kiwininwanje tekyetaga bimu abune basiri wininwanje muno yebipinga musimanyi bwabere simanyi muno abere on point abera eva bawunye vulye njaga abera awunye omukeno yonna muli maawa embeera zatuyana tasalabiye kwawa ameze n'ebire byeyayefuye mulasi naye nze njagala bwagazi kana tayakyo fire baby kikuba. Yeah. Well, people, Ugandans doing no business. We have so many talents about the Magalas appreciate. Well, because they are Barita Muyai, Mamita Smani with Zenny Brown, or your Zenny Brown, yeah, Kuba. Then we mamma fisa, watch Bama fisa. Zenny Brown, we tell you promoter, and we must save Kabin Digi. Tosola Kulaba Wafa, this is Zenny Brown. Castama, who come on up with Christopher Smani with Christy Robert Abiroja, so with Silky Stewart Abiroja and John Zenny Brown, it doesn't music the molecule of Muzan. Kalimu tubyako bya energy okayana omusajja wa Zenny Brown talabika wa tusula naba wafukisa oyo ne mumusula ne kimanya ndote musobola kuba mu bakubera omuwala okuyigira mu section ya music alina okubanga azanyibwamu abo naba spice bakwate ebintu ne bakuba abaganja obikola kalanta gwe character gani nabagule tosobola kulaba wafukisiza nabagule ndobozi lya yesiga. You how many times wolizo kuja kulimba naba gure on the radio station. Era na utwabena ngausi mazanyi manga ku radio wanga ku captain abategera music. Naba gure so kwaba wafukisa. Edobozi yali manyi lyamanyi. Palinga ono alibya yazimira abo babonye. There is something wrong with the music industry here Uganda. They badija bakulize bagandi Zenny Brown mama amusula. The only Ugandan female artist going on because Chilina also kubera Ugandan spice. That you really want the fire babe. Never you look beyond someone is a character or your muzi or your. Let me tell you about something. I want to go paying in Pemula. Also, go to Mutabada Mulanga, Wemlamiaka Kumi, Abada Kumi. You know about Danimala Wemla internet. Get some time when you look to Chaku Sinza. You don't lose anything, man. You win in one, you move take a book closet what my chair. My child with that, Kazichiku. And I love the fact that Father Netato and Agazaku Wilanga Janam supporting a man. There was a ton of Mizanti, but you are winning one is sitting up with Zibonabi, Koran, winning one you Sanga, when you Moka Gwen, Jagamo, Wunima, I know now and see how you Moka Wamulas. Naye mukibali music oyo mukazi kyetuso kitumukonsuminga ko kirala mumpayo libalo wininwanje utanyuma akajeja a cup of burger songs shiba za kubera singa tezenyuma ne spice dana just rubbish bwe tula mu playlist ya wininwanje buli kimu kibi buli libalo akuba wininwanje lwa mpayo libalo wininwanje utanyuma akanteya burger songs ono zaba kubiba no bonna abalezi badeze ekisiru ngaja simuzibuliza buliza ya kuba ntino jefu kiwa teka musse. We are at the times when Shiba Kalungi sazi no kati nabana yadda mu mugongo kuba jefu chiwa abadda mukola bibiri. Managing ate wamu. Jesus, because I don't want to spoil the video. Nengera watch manya mubojjerere dda mubojjerere because ategedde nti akadde. Bado sino gama mudo sibai munachiyendo kino kasa talina bana. Amusudeo ate wait for the house.
n'ennyumba tewasingaba omuyimbi Uganda nowabadde ate nno kambabulire enjaga eno gye muwayiriza eno gye Bobi Wine mujanywedde okutuuka pulezidenti kubanga awakankanya omulala alimu etteeka eryo agenda bw'aba yeegeziwezza luze King Saha didn't have the time agenda okusabiriza Salimu Sale ye ekimanya nti bano abasajja balina sente zaabwe n'agamba kanzine muwala waabwe King Saha ekyakwera okukola kukwata muwala wa Salimu muzina mmatako oba njono na njono nze njikoze munansonyi nammwe era tabapeeyi nga siyisizaamu bino nammwe kasigale ku ligino yangu ba video FF amuzina mmatako ngendo olulobe nyumba sajja King Saha jagize King Saha ye muyimbi gotagenda kusanga ambadde ka t-shirt akasuka ebibiri mpaayo nga to King Saha wali omulabe ambadde ng'esusa omutwalo give me one bag show oba olugoye lwa King Saha omulabe nga lususa omutwalo King Saha zinda mu meeting akwa King Saha musajja gosanga ng'enjala zijjudde mu binega black ayina enjala zinga za muwabutwa King Saha ngula bamozero byabiranga n'ebyalanga bya yero nga taba yabikuba kubandanga mozero tasobola kwakola bwati mu screen ngulwa biragala gaise ngalimu obuchafu tasobola kukipinga njala bwe sisobola bali King Saha mpayo mimba inazi njala bwe kabire kambi fabe teli muyimba inazi njala kujika Bobi Wine ale Bobi Wine inazi njala wansonga nti asiba sayiringa contact zigenda okuguse gwanga yensonga chayina njala ngeza pe temulika sasiro King Saha alina enjala muno mujjudde obuchafu muno mujjudde amazi naye King Saha alina amagezi agenda akoppa Bobi Wine King Saha mbuyaga bwe yenywesa azimbye empire sebo mulimi alunda obubizi alunda omuyai n'enkofu King Saha alina amagezi ye agamba musijja kusi manyi obugagga oluusi na bwongo nziramu obugagga oluusi bwongo nnyo obugagga oluusi bwongo waliwo omuntu ajja kugamba nze njagenda ewa Sale musabe Sara musabe Sebe nibabeyo n'abugamba nti Salona ina kiwala kyodde kibibibi bwe kizaalamu omwana nsobola okusigenda mu ssente King Saha bwatyo yayingira mu ssente tojja kumulabamu ebiraba mumuyita yasirika naye ennyumba abayita mugenda nabo ennyumba gyasitudde King Saha oyo ye yasevinga omusajja omulala bu David Lutalo bumanyi ssente David Lutalo yagala kumumanyira tumanya ntero bikiziba yimulangire mugamba Lutalo tonnatuuka ng'okumanyira David Lutalo bamanyi kye bayita ssente real money King Saha abasajja benkugamba ennaku zino bamanyi balabye ensobi babirize bakozi bo bagezi King Saha yajja wano mu show naye nga mutunula mu matunge nonna mulimu n'engano yakwata muno tasobola kunyankunya zetuunya tasobola kujja leka perfume ka Creed nati tasobola kuwunyanze bwempunya namutunula nga mu matunga muli engano maganjo ng'akutte muli naye nga wakume ekiti bwesokola gundi endabe nga temula amaze osokola buno bwazinga ekiti negamba hawula zawelawuya naye era oba omanya nti omwagudde ku sitawo essire nze Uganda teri personality wa kamera nkanga ensonga kinasooka bafiisa okukola erinnya tosobola kunkanga ng'olisira ate naddanga life yakibuyabuya ononya kasente kali tosobola kunga bashiba bali badde balabira kawala ke bayita akabeeranga mu Swangs walakola ke bayita nkairene entale bakawujjawujjangawo mu Swangs zaawo nga bakazina mu ttako mu matu gonna nga bakazinaaza naye keebuusa lumu ne kasigala mu America nzina bayirine entale yajja ku show Jibu Katende yamuleeta Jibu Katende yaleeta irine entale wanaali ayimba wano nga talina yadde empunya nze ndi musajja mwana ayagala nnyo empunya nze ndi musajja wa mpunya sifa kuyambadde bya mmekano y'obunyotya nze nalaba Irene Ntale wano nga mbasidiye man nengamba kaiwa tuli ku kikino bannaye nga akakazi bannaye kade twalina abakazi edda abasooka mu dansolo nga balina okubeera nga balabika nga bera bw'omusana talina makeup totya kuba yali mu ddangala mulaga amafini bamagira natunulya Irene Ntale nenjitaayo wano ngamba
nga bannaye kakuba Irene taliyamala kudda mu America pikinga yamala kudda mugundi kupikinga Desire zidaze mu America byonna osobola okubikola ebyo byonna byonna ne weepanka mbu ekitone balwasire bakuwuja baminisita bantu olina okufundikira ogenze mu America music yafadda teri amugjeemu tutuse n'okuba tutuse kwekisa ekyokuba teri amanyi mwana wa Juliana mwafana. That is how a superstar can get fed up of the society gyaweereza ebimu nabyesigeza nadda mu bulamu bwe nga nagala na munsi yonna kumanya mwana we nga yakuwa ensika kiwe yatuuka weewo tewewunya muyibi kusabiriza n'ebimusabisa muli birabanga mwana mu feesi muli girida Celine Dion wa yakowa bukowinsi tata abana temuli mumanya temusobola. That is how the industry is. But that is also an icon. Gomani badde mulabeko ne mugamba nti all right ABCD mwana yuno ngola babana babandi Kim Kardashian atimba omwana nabane Facebook nti omwana we mbusmanyi Beyonce atumba omwana bamuyita Blue ne bagoberera nti Blue naye ina Facebook account ina following ya manja ko ne stalking ensi bweta tosobola kubira bawana Mulidia Yazimini olinze mwana wa Lidia Yazimini byakudda abibaddamu kati industry ya Fanta ina kubeera nga akomba waikibenda mu mwogere kaka tekisoboka kutambula yezi Yazimini mulizo mwana anazala di tekisoboka abantu bacha wadda n'ensi yawe abakazi munduli abantu bemulo Irene Namubiru labe ebintu bali omukazi bamukuuliwa ne balwanira akabanja ebbanga Irene Namubiru yali ayimbidde bani badde basobola okudda mu family no beeku balwanira akayundi ka ikawe just no ika mubiri bano bona legendary engage how life is disorganized both on the female and the male artists bonna side infune ali Namubiru bamulaga nga muntu wali n'empummu bamukubye jjajjawe no kusenga we agenda omukuba ensi bwekyo bwetuusi naye ngo wazinako ku mukazi za prime minister Gilbert Mukenya kuzinanga mmatako nosigala ngo kyalwanirako Janusta Irene Namubiru nzena igunti mwa Irene Namubiru nga jwana ayimba mwagala nyine nga kyayirira bikine kiyimbe ggono Anengo weji nga sebo nobo yagala Juliana Irene Namubiru akuyimbira n'osituka wote emisuwa jonna ne bamuyitanga ku mikolo egira exclusive bambire I just watched a video nga takyasona kutenda kawivu kayesiwe ka Brazil ngayina nampunya mumogera ku bayimbo muyimbi mulabe mukube emigo talina kyakugamba talina mpunya namulaba mu ka video inakutuse enviiri zoga abantu Spice Dana ina sende zigenda mu saloon nakola enviiri olusiwe ngo bidasiwe Irene Namubiru akwata lujjuro olujjo lusene mumbwa olujjo lusirisake mumbwa olujjo lusiri n'oluvumika n'aso Jesus Christ akavire kabanga kana akafire mu bisere bye byasemba akamukongola so kama kwaje tulaga byo tewali muyimbi tewali muyimbi zino mbabulira mu mpolize tewali muyimbi sike gwe mwiza kuti ako sekendo nakanga zino chibaba tewali yo yadde zo muzero kama yo muyimbi zo rumbi gwedera osisika nanze penge tewali muyimbi omusajja omuyimbi yasooka okwegezebwa yali Banjo man ku byobugagga byalina temutegeera wachi musajja mugagga mugezi yatandika ngo kuzimba obubu Banjo ngazimba obuyumba mu Katonda mugulu sijja kubalimba Banjo ngojja n'omusabe ennyumba nti njagala kubeera mupangisa nga talinawo nnyumba nagamba ku mawenja nga fazana gye kuyingiza mbisa abumbawo mumbe nga Banjo jja mu kibangirizi nga abantu be bonna nnyumba zite kuliko mupangisa n'ogu obade kuliko nyumba nkaluwe Banjo n'omugamba naye gwe storage mwana njala okayumba Banjo gamba jangu ekiro kajja kubeera nga akabumbawo era oyenja kabisi we bate bazimba obugagga mugamba bba amasanyalazi olaba besereza sirimu bamukula azatayina mpunya tangamba nawe nze kisinga mulamu kutya wato ina mpunya toyinza kubeera kyaliwana siza nakuta bamba nyoyo bagula biteje bali bakube kisaawo nayi nempunya
alina empunya akusemberera owulye kye bayita ettogero ajjaga mu kifuba obeewo omukazi ajjaga mu kifuba kya kalusifa n'ekyaggula bitwaba mwabawoya ng'osinga okwagala okulwa empunya ssebo nga buyimbi tolina mpunya tolina ka insurance tolina status nti woyagala ofunira visa kati ze nkutya nkutiire ku kigo nkutye abantu bakusanga wali eri mu gosimbira ino ononya nzinga ng'otyako tolina status ya Bulaaya tebazirina nti woyagala woli nnyo inamu kalisi ka diplomatic visa oba passport tewali taina deka insurance nti bweyekoona avulina nagwo ali wana akaaba mu gavumenti emuyambe balamu singa wawona dda balamu ivulina nagwo oli balamu is the reason waki oli awo bamama Fiina is the reason waki akatago tekasobola kukola mama Fiina yakwepromotingirako ne bakuwa essente watch those things bagamba zikawosh omuntu ayita mu period ya kawosh yonna mumbuulira balamu evulina nagwo kati wagambye Museveni jasooka n'akwokesa n'agamba President Museveni akuyambi bakuwayo busende sente nodda mu manda bakusondera paka bwogenze era ziwuli eno biganye guza kyakuzigira ttake akuzigira ttake bakuteekamu information gwe nga gwolabe bagundi wabeera lumbuye yakuwa neddino gamba osobola okugenda ettaki gye baba bakujjanjabe tubulina information ekwata kulumbuye wogera n'omuvubuka omukulu n'omwana omuwala naye wali omuvubuka omukulu tabeera mu ddwaliro abika anoonya lumbuye yatalino ninga balamu gundi ndogenda ettaki gye basiiga pizza waliyo byasi kebab ettaki waliwo operation gye bayinza okukola evulina you cannot even see that battaki basiiba nogera isima wabagamba tebalina kye bakola eri ensi tolina kyoyinza kungambayo ogenze kuteekamu katima kidini ebutuluuki wena omwana gwe wagenda naye yetabeera mu ddwaliro oyo asiibamu anoonya lumbu ewasula eno balamu ono akata ono gwamu omusaayi nabakunuza mu bizinesi za kimafiya ono wonaddigwa eviiraragwo nze kupejjange sikuteekako munkulangira omusaayi gukugwala bakunuza mu bya kimafiya lumbu yomugenda musanga wajiriyo mwamu temusobola kumufuna akatokabira tuti bino zimbe tolina mmera bino ne bakudukira abawala abachanizi katero bino abatwalayo emmeri terusobola kuwona kino bakuteeka mu kikyamu ate balamu banne omwana sajju balamu muzibu nnyo we munategeera nti balamu ye musajja akyasinza okubeera sitaani w'eggwanga mujjako kyense balamu kanikiriyo nambuulira ozimbidde mu ddwaliro mu butabani bwe wagenda isimanyi ono simanyi bwali isimanyi mu ttaka emu lyatambulira mu Istanbul anoonya akazigo kalumbi tajjako kafuna eno sabasaneza simanyi bakuzambasimanyi kwesesi bwa Luvadoni seputrini obakubidde abasajja bawadde budget okabagamba kati ate betwakutuma biri ebirala biri otuuseewo bakusubira kubanga otuuseewo akatagwa kuluma ne buli kimu kyobakubira essimu mbate ettaki tosobola kuwona mitima eri bakoleyo zigulu nedi budomola buno just septic tanga kwata kabomu kwata kadomola bichiko kwata gende iraka kakasukeyo tayo 10 zo business zisabira mu nse zo nakola just nyama yangamia kebab kiri mu ttaki just bakira mkezi somesa abana bawe nti kwata akadomola no kasiba kola nji no teka kama amanda ga Eva Radio so tulise enkuyanja kye ettaki nibakutuma omwana omutuluchi tegenda kati iraka Salimu Salman Saddam Hussein akoze bwati gendo tulise 15 bebibeera mu ebyo nembo na Uganda okoze funa yo sente zivewa bala masobola n'okutta omuntu we mulitegeera omusajja oyo nti mubi buli project yakwatako yonna tegguka muli kakasa kyembagamba we mulibuuza waki tebuli muntu gwe bakkiriza radio we yafa tewali muntu gwe bakkiriza kuyingira mu ddwaliro okuleka balamu era balamu yesiba nnyo mu by'okuziika abimalirize mulimanya balamu yani you will get to know who balamu is waki teri muntu yasobola kulaba muze radio mu ddwaliro mujja kumanya ni balamu
When the time has it done, is it done? Yeah. Evirina ragunze nkwase nnaku wajja kusaida enkyama tolinga kufetu this nsaba ne bananyigira bajja still kundaba they will still come and watch me ne bananyiga naye otunda ndongo otunda ndongo abasajja batende mu kamera ina kama inoteka ko simu emara okuyonka makati wanafuna ne charge yao mpanvu so nsobola simu yange eno okugiteekako wandawo yabona ngikubemu ekibayita kiraga badamse marode sembeza wano nadeze kidaka liro so nteka mu charge vibe na masa vibe katika ile masa nataka site charges Zimba kuba musajja musirikale singa we Washington tali ku zya kuba president zalinya lenyo bebe wine okufuge seno. Remember when we talked to Rasta nombuza bulaya bichi wajja wano we met Bobby nakugamba ina assignment kenjagala onkolere bochigusa ninja nakwata Washington nyo and until today naliyo Washington ila wakufuga zemba twagamba tukolera kufuna bifo nalinjagala just mpaka afo kamuko kabwikati manyo mulimo lyo jagwa edi mutwe oba basoni ba IGP banda manabo so imbo ba IGP ninda lija stop yo assignment kamuko nalija kunonyeze Washington yo yambuli oyo musajja nakati nze just tanchi manyo yo musajja maje cyate kwa kumusajja industry limu nabate inaze Bobby njuke nakugamba mpayo just take what nze producer mu Washington sekata cyaraba na musana omusajja yali azina ensi yonna ng'ayimba ensi yonna neetya n'afa ekigogombya tuzali ngamba afudde simu n'afa mbu afudde ekigogombya Washington naye ajja kumbuulira Sergeant Penge you don't know what you're talking about. Sergeant Penge Washington mbokyayo n'alina Sergeant Penge Nastanze manyete tuchimu wanude bwasanganya manango omuntu kasa tebakuzalanga mu family enjavu radio yafa kuba wabe bali bavu yalina ku sente mugande fulanga akubwa domu gobali yao matanka ne bajazi mbwa mama brand white yamuzinde teba tofanga ngo badde ova mu family enjavu and expect justice to prevail ned tukole nnyo kulaba nga tufune sente ubo mwana w'omwavu wafa abafudde radio buzibu bwe family yabwe enjavu yali munga sita batenaviyo labe batenaviyo omwana wa Kigozi olabi gotakituse ku ntikko naye batta mwana waabo obwo omunaku omuni wa Kibbiya n'akuuta amaanyi n'afa ekigogombe yandifudde mmana. And you expect me to believe that for I don't believe in that nonsense. Ranga be ulika energy drink lero yi. Adi mugamba tuwe mule yaka igwa munga tutandika ko Red Bull baka video wegwa. Lero akota no tujja gunyedda. You understand? Muja kudao. That is story. Nena sebo. Mino sibia story. Bino bya dala. Sin. Yeah. Sajja. Tafa Kigogomba. Thursday musajja. Mwana wa Kibbiya wali omumali radio ngakwata kinnairo bwati nejereza eddugala n'agakombo naye nga takika. Gwe mubuuze sendi. Lwaki ba celebrating a talk and talk? Omanyi talk and talk bye yasanga. Ask Sendi. Go ask Sendi.
Ask said ajja kubuulira ajja kubuulira akasajja kali story kyako evinira gwasobola okuwona by God's grace evinira gwasobola okuwona naye waliwo obuzibu tulina obuzibu omu one problem singa asobola okukwata omwana gwe yagenda naye n'amugamba akomewo amulabirira ave ku lumbuye evinira gwajja kuwona tosobola gamba mulwadde kuddukanya bibiri kulaba musayi nga gumuggwamu ate akubire mutabani osayi mukondo nuwe sayi mugundi we bwanonye lumbuye gyali musayi gujja kumuggwamu tajja kugusa kino kati waliwo obuzibu mwamuwa mission abeere nga anoonya lumbuye atadde same time mwagala awone kisoboka kuggwa tewali muyimbi alina mpunya kino nkibabuye muyimbi yenna mutugeko omugwe mu kifuba basekse baddemu abekubisa ebifaananyi baddemu abekubisa ebifaananyi n'abayimbi kankwe challenge emu sanga omuyimbi yenna omusajja ngamba sekse yenna yenna alaba video bw'osanga omuyimbi yenna yenna omusajja mbadde nkusaba okola ekintu ekyo genda omuggyeko ekifaananyi oba omuwehaago efula muwehaago olabenge gye bawunyamu tayiva ku performance ne bawunya obutungulu bawunya obutika obubaala bawunya chachuwa premix abeeramu ebisunku talinadde nankoko yadde akayiibwa kaweerera kambabuuliremu mba mulooza muno nze mukuvula abayimbi genda omuwate omuyimbi omwehaaga genda omuyimbi omusajja Uganda omuweko gw'owahaaga olaba oba alina empunya obutiko premix abantunda enkoko z'amagi oba eziguli mumanyi premix bamiteekamu ebisuku premix awunya ekisukko ky'enkoko kyakyoyo nyina ogamba oba naye enkoko zaalina oba embaata naye nga temuli muve mu selfie go deep omuyimbi omugwe mu kifuba oliyo awunya ati alimu kakuridi alimu kaguki talina yadde wadde deodorant bino bibagulamu talina tewali muyimbi ayi kabeere naviyo yennyini namulaba mwana wa minisita ye talina mpunya kusawa 7 kabeera katungulu akatungulu kamukuba ku sawa 7 kamuvaako kiro talina mpunya bakwate ezo envidiyo ziwunyemu olabo bayo ka treatment baziteekamu bakwate buli mulasito owulira envirize omula oba alina treatment yasamu kye bayita omuguwa guwunya kye bayita ettogero ly'amazzi naye ng'engatta enyirira ttogero ly'amazzi nga liri mu ddule lyewunya talina mudeka olive oil kagikubamu bwesiiga ziddeeyo teyali muyimbi alina mpunya abakazi bagezaako naye nga ne birya yasimina osobola omubuuza weweekuba perfume kitajja jjiko buli oba yakikugu buno bwaliyanagulwadi buyabuni zilayini zebufulumiziza sibayimbo buno bwaliyanagulwadi bwina zigundi zebwekubakuba ez'amaanyi naye era tewali muntu agirina mu bayimbi ttogero ly'amazzi mu dduledi don't see them and get scared man so basabiriza ate nekyakyo nkitegeera they're just fumbling in life bawumya liri puzzle olubuto lwabadde sobola kubanga evu olya amapeera olya fene olya gundi tirina muntu ababuulira nti oba alinawo omuntu amugamba leero muna ogenda kulya kino tebagenda mu jjiko liri puzzle just gundi yamukutte fene yamusigale bagamba mbu alusa fene ogenda oli akakola kakubye onyedde omuti gwenjaga gukubye buli wulya fene oliramu ensigo kati ensigo nezakukutte wano teri akubuulira nti kino oli ku kifo kawonya iti wonya nyama wole pattern gutoddawo n'ogamba mu kina tovuddawo ogenze ku binyiibwa testifen eyo enjaga ebakuba n'otalaba eyo enjaga ebakuba fene mwana ezo nsigo za fene
Brian White, big up, don't it? Me general that. Brian White. See me art. Kati omusajja wali ensigo za Feren, wali Feren alina mu ensigo omusubira okuunya. Osubira lipazo okubaamu n'akawo awunye ki? Awunye ki? Bashuga mami bonna abakuba abayimbi basinga bakubira ku perfume. Mbabuulira sino sivoola bana abawala abali emulaaya bano bonna abakuba abayimbi oba abagula abasajja abayimbi ba artist abasinga perfume gyamuweereza ne bamukuba ne bamugwa bamuwadde n'agimusomera n'agigugulinga n'abanga yakikugu. Lipazo tomusubira kuwunyanga ate asobola okulya ensigo za Fere zimulambye mugamba n'atambula bw'ati ate amagye gasiiba kuba ge gamututte mu balance. This is how life is funny. Ejese ngapene ata mdimulasa akuba katebe. Never sitakati ngokera majanga bagamba mu Jay-Z yalinde ensigo za Fere embwe musimbi. Ogeze mulungu olinde kyenya kiramba fire olinde satu mutandeke emigena emisokoto ginyweddena olwovudde mu kunywa emisokoto ogeze mulinde Fene temuyira buso muluma mulume mukyali mukiri teri abalaba muli balaasi mwavaako mwefuta bageto tuli bageto tumayina muli kaswe kayinza kukola ne muvuge mmotoka. Take care of your character first before you take care of all these materialistic things. Fene mumulumisa mannyo mwefuula bukima. Omuti gukubye ukutundudde amaaso gugula omeketeramu kubawooma ese egenda kukulalira wano mwana. Tutabonyebonye muna wakalaza operation. Oyokalaza operation uzagazaaki. Mwana. Mekian badadam. Nagamba mwana. Uganda eri mu film. Michael Galero. Mu film. Michael Galero. Uganda eri mu filimu. Girabe edduka. Nina luzi. Ne celebrate amazaalibwa. Neti kyo celebrate nganga gwe bagamba okwekebeza. Yakuzannye n'akusuulawo. Yagana okwekebeza kyali yonire kimusuulawo. Gwe tojja ng'olina akaliro n'omuwasa. Akuzannya akusudde akusimye eggolo lyawulya tekyaliyo ggolo lyawulyeyo maze akusuddewo. What are you celebrating? Tomanyi olina kubeera kuddukira. Waliwo akafuka bayita Maldi May kolina okusooka okuddukamu. Kuba ekyanjera kati tumba kisaka kigamba ya. Lwanto Maldi May, my sister. Bamu ya birthday. Toyina kyo celebrating nga wefumbibwa Doni Andule bamulabisa. Alina bye bamugamba okukola n'agaana. Doni Andule alina bye bamugamba okukola n'agaana n'omugamba nti okay. Nze wamma gyange era nti abasajja tuli babbula. Gwe n'okkiriza n'obaako by'okola. Kati wandi baddaga celebrating mazima babaako gy'osooka okudduka. Agenda otuuka yasimaasime wali ggolo lyawuliro mazzi. Mwana wanagira bajoza abakazi ba mwana. Yakasimanga ebiseera ebyo ng'awuliro ggolo lyawuliro liborafiki famaika mbusima n'asima ng'awuliro ggolo ddi. Yasima n'asima n'awulira ntatuuka ku ggolo lyagamba kino kiki. Agenda okujjukira mazzi n'agamba mekyambada. Nalozi nkusanga nkutye nkukuba oluyi ng'olisita. Kyasima ne kisima kisubirayo zaabu ekigamba mikyanya mshit so mikyambada dashwa kidduka nakimazeeyo mwana kimaze kyekunyuza abaana nekikunya emisinde ali mwagala nnyo okoza mbu Nebima, na. Chajade style ya chiba kusanga moze radio nga mulamusinga kyakola ssente. Mutipe anyway Uganda.
eyo Zani Brown ndekawo sente osobola bimukola oyo. Zani Brown tosobola bimukola. Yategera industry y'abazinyi n'atala sijja kuzina. N'agamba aya basi. Mwana. Kati nange nafuuka fani banyembeera wano. Nina bu video busatulating eyo. Nensirika. Kati ate ndaba buli omu, buli akola video mulaba. Buli mukutu gwa TV mulaba. Muntu aliza bude nawe mu video wenda ngamba Amelia. Rekodi era tanafunya mpunya. Rekodi era nakuwa rekodi era de mtu ataina mpunya. Talina mpunya. Siba pa ine mpunya. Aya siba teka birizi bya buli kala kumitu asiba kirizi. Kati siba po mzo kuba ne ine mpunya banaye. Gula basiba po musajja ambala sabatu navuga roziro yisi. Nabagamba abasajja bajja wano nga befulanti bagagga bajja kudduka. Doni nasa yafuna ne pule limwe linya talina mpunya. Zimbabwe nezali yennyini talina mpunya ali awo muntuufu talinafuna muntu amubuusi ati kino kituufu. Nze sisobola kubeera ku bu-TV bw'essito obwo nenzija mu saati emu eba namunda ba mu saati emu owangatto ku bintu ebyo ebiri ebya layisi mu Uganda. Sipapa tasobola kuwunya yadde kantu konna. Talina mu yadde mpunya yonna era omusanga nga katungulu afu ya 24/7 onion. 24/7 kaba katungulu kalika onion dandala. Nakugamba tuva matuga tuva mulungu kugaba sene nga katungulu dangala. Do you expect a thief to have a smell? Omubbi asosayo omuntu. Mulimu omubbi ababbi bedda batekanga yakatunga agenda nasima ekituli mu nyumba. Nasooka nga tannateeka kulaba baba mulaba asoosayo kati kulaba. Bw'okatema amanya bagenda mutema. Sipapa saayo omutwi. Ababbi bedda abakungu asooka kuteekayo kantu bw'okatema ejjambiya nga adduka. Sipapa bw'asimu ekinya mu nyumba yo yateekayo omutwe nga kongome twamunyumiza. Omusobira okuba n'empunya oyo. Ekyawa kyawe eddanga omuntu agugaba yafiya. Osuubira sipapa okuba n'empunya ng'ateekayo omutwe bw'ati mu kituli. Talina na budde buteekayo mutinti oba ogutema ye kyawa dda. Gwelero ku lutwe lwa sipapa ebiwundu byalina byetaaga empunya. Eri ntimba lwemu oliwo ekibipaapi eyinza okubeera n'empunya oyo sipapa. Bangambi Bad Black alimu ekizayi living beyond your own means. Ebyo bimusanga sibisobola nekyambaga. Nasigala mu layini yange. Ate nga nkyali mu layini yange. Kyabalaba mwenna mbalaba mu ango mayinza ndi sitaani ndaba eno. Nengamba alright. Sipapa ndabula bene ku kitanda kinga sipapa posi zifanana. Ngali ku kitanda n'obwana bubiri naye ng'erula byadala amagulu alinga omusajja ava okulima evu mwana mikyambala. Jeno bya expose kati yabuuka afunamu ku ssente. Ebintu byakola bya exclusive. Kitegeera. Godi era naye mulesa abeeremu empunya. Nadukira mu basajja abatawunya. So we also want to say big up to everybody abaddeko. Meko mu gym nzirukemu ko katono. Have to run around no. Nakudduka muko katono. Kunedi mulaba yambala obupate pale agenda mu gym. Talina mpunya. Manye kivye bayite empunya. Magala nnyo baganda bange.